Yes mukasi akantuolekedde kyatwesheewo olwaleero tugenda kwolekera puroguramu weewunyisa omwagalwa wawo oba surprise your loved one ng'ekutuusibwako n'abagereka w'omukwano opushifa nakawombe njagala wekanye nga bwe twali luli bannange Kawooya mwamulaba kambajjukizekaawo ka vidiyo Kawooya ng'agamba anoonya omukyala ye ali bw'omu akooye okuba obw'omu ayagala mukyala ajja mugulira emmotoka amukolera ebirungi byonna ebikyasinze bakuumagane baagalane asooke nkujjukizeeko omwami Kawooya ono ne Kawooya kati ate ono ye mukwano gwamu ono muko ekyalo kyonna nno tukirabye ono ye muko wa Kamaani. Yes. Bala. Olota baby wo. Oli kimuli ekyaloza Ekyunya kawowo. Mumpisa ne mundabika. Ayaya we baba. We mala kulaba we baba. Kawo byakoze sibitegete. ono Kawooya Singo. Tumla wali okyogere singo. Mami ndi singo. Sina mubezi wadde n'akamu. Njagala omukyala ana. Sina kontalo. Wabula njagala omukazi anandabirira buli kimu nnyo yakimuwa. Yes. Nze Kawooya eddundu. Kiwedde. Surprise! Ndole kimuli! Sente za ddala ezo. Kati abambuuza Kawooya mbagambe nti ayina nnyini we baamututte. Kuba naawe ojjukira wampa message nga Shifa Kawooya akyali singo oba baamututte. Kati abambuuliriza abalala mbagambe Kawooya mutwale. Nze neyagale nga beebase bakote babongote buli mulamu omuwemmere tulokalire tukyagera maaso ne puroguramu y'enganzi weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one ne n'abagereka w'omukwano opushifa nakawombe katukomewo